yes, straight away. Wali olabeko ente ebogola ng'embwa. Omugagga Lwasa avuddeyo n'atandika okuba omusajja mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi k'ogatta ne bbaawe ebituli ng'agamba nti bano obufumbo bwabwe tebusobola kulastinga longer because ebiseera ebisinga ono omukyala tali willing kusettolinga Panda Kalunga y'omuvubuka eyawasizza oba oliawo omukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi era nga omusajja mukulu amanyikiddwa nga Reginald Lwasa avuddeyo n'atubulira ebintu eby'enjawulo n'agenda ku social media ez'enjawulo n'ategeeza nga zino ente tesobola kubogola ngambwa era nga ente esigala nga nte omukwano ono gwalina teguwera yadde akajiiko ali awo yeeya bweyeeya according to Reginald Lwasa era nga oba oliawo bingi byavuddeyo n'aba nti ayogerako olunaku olwaleero ng'agezaako okukola reverse ya Diana Nabatanzi. Anzikiriza muganda wange nkunnyonnyole nti Lwasa bukyanga ayawukana ne Diana Nabatanzi lubadde lutalo lwereere omugagga ono okuva mu kibuga waliye Masaka Kaweesi Lwasa Emmanuel agenda mu maaso n'okuba nti ateekawo embeera Diana Nabatanzi yasalawo okuba nti asirika naye nga ekintu kino omusajja ono agenda mu maaso n'okuba nti akivuga okukivuga paka era nga twaliwo ge twawuliddeko amalala gagambye okuba nti byagenda okukola mu bbanga ttono nnyo olwo nno tusobole okuba nti asobole okuba nti amulumiza ddala. Abantu beebuuza Lwasa afaaki mugagga agamba omukyala yali mubbi yali tasolina kyasobola kumugattako but up to now akyagenda mu maaso n'okuba nti alumba omukyala ekintu kyasobedde bannayuganda especially abamugoberera. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe muganza okumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanyini Dubos Bamutantambi Jimso Rich Boy Maxud Junior nkwebaza nnyo okutambula nange muganda wange ebbanga lyonna era nga nkusamu nnyo ekitiibwa Munnayuganda ali mu Uganda n'ebweru w'eggwanga. Ngenda kugamba nti gwebale nnyo kuba nti onzikiririzaamu gwebale nnyo kumpa mukisa kuba nti otambula nange nakumpa kugamba nti yes nina okutambula n'ekimuso olwo nasooka antuuseko amawulire agakyasinza okuba ag'ettabu mu ggwanga lyattu Uganda wetwogerera musajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa kaweddemu ojjukira over the weekend mukyala mukulu amanyikiddwa nga yes Diana Nabatanzi yagenze mu maaso n'okuba nti oba oliawo ayanjula era nga mukuba nti yes ayanjula bbaawe ewaka era nga bantu bangi bagenze mu maaso n'okuba nti bamukongratulatinga message nga bamusibikira obubaka. Nalabyeko mami Ani Kansime ngono comedian yavuddeyo n'agamba nti buli omu aseka oluvannyuma okuseka buli omu asobola okuseka naye omuntu asobola okuseka ng'ava oluvannyuma nti aseka nnyo obuseko ne butuukira ddala era nga oba oliawo omukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi enseko ze zasobodde okuba nti ziwulibwa era nga enseko ze mugaso nnyo compared ku ezasooka eza Lwasa. Jjukira Lwasa yagenda mu maaso n'okuba nti naye ayanjulwa n'okuba nti yes ayanjulwa omukyala amanyikiddwa nga Angel yes saidi zeruwero wali eri mpola mpola era nga amawulire gagenda mu maaso n'okuba nti gakavaringa wano no baagenda mu maaso n'okuba nti balangira mukyala mukulu Diana Nabatanzi obutasala nga oli omuluganda bwegenda mu maaso n'okuba nti alangira mukyala mukulu amanyikiddwa nga Ani Kansime ekintu kye kimu naye nga kati wetugera ate Kansime yasobodde okuba nti azaala omwana ne Skyra mpola now right about now system yemu nti omukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi yasobodde okuba nti ava ku lujja wabula nga ente yakuse ente social media yatandise okuba nti kolaki etabuka Lwasa bwe yavuddeyo nayita omukyala ente n'agamba nti abo ekyo ekyalo kye kibasumbuwa tebasobola kuba nti bawangala forever kubanga ebintu bye bakola babikolako speed ey'enjawulo so n'olwekyo their relationship can last for years and years compared to theirs gye yali alimu ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Lwasa ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi. Olwo nno entabwe kimanyi obulumi buluma nga
bakukyawa nga bakusulawo sijja kwebuuzamu entaba evaawa. Entaba eva kuba nti oba oliyawo omukyala yagana okuba nti ayongera okuwa ku Lwasa Ssumbi olwo nno obusungu akyabulina bwa ddala. Bampita Rich Boy kankomewo Natera.